tuli mukabinkana kolwaleero nze nammwe fe tukyaziza jeno tumukundi era bwe balimuweereza message nomala akabinkana kwabamu ababinkana wano babiri oba basatu naye twagaka tumuteekewo yekka gwe mundi okusoosa okubeera naye ng'ayogera ng'ayina ekintu kyagamba abantu alina message empya gyaletedde abantu ayagala kwesimba kuba meeya bwa lord meeya bw'ekibuga Kampala so twagadde tumugyemu ebigambo na tumutegeere okusingako awo ono maama wange maama Suzy Grace wenaakulabye akutumidde nnyo era agambye kyogambye kituufu nnyo bweyogedde ku bya Buganda n'ogenda Katikkiro Mayiga bw'ogambye nti atuuse obudde obutu obufuuka ekintu ekyawaggulu oba prime minister oba vice president oba nnyonyo kubanga ebyewaffe Mengo abimaliriza akwebaziza nnyo n'agamba nti jangu bajja kulonda bwa mukyala Suzy bajja kugenda mukyala kansala thank you yeah nkutumidde nnyo waliwo ono omwami agambye ata Sebulindia kumitiana stage John Bosco nebaliza afande yebali tutaasa yalwanyisa nnyo obutujju ate yatuwuliriza nnyo abataxi natuyamba ku nsonga za kitattana endala nebaliza nnyo Mwami Kaloli John Tumukunde may change Kampala's image Nelson from Nambole he likes the show thank you waliwo ono yasusa okuweereza nze Sebandeke Isaac Kampala yetaaga abantu ab'obwongo nga oyo naye nga ne waggulu wali mune waggulu wali wali asobola okutuukawo obudde bwogamba waggulu ogamba otwala asobola okutuukawo so messages nyingi nnyo zifunye wano zisirooza zimu tezitaana okuddamu they are just fair comments ezize naye nakyo kisobola okubuuziza wano etteeka lya Kampala kwebadde etambulira kati liri mu kufumbibwa nini mukuzibwa bujja Lord Mayor ebbanga lyamaze nga akulembera akulemberedde ku bijinji oba ku kifunvu nga tebitambula ono yalina obuyinza ono minister ono Lord Mayor director and everything ye Kampala mu yagala okujja okuyingira essaawa zino okulembera efaana bwetyo manyi mwami Kaloli nze mukulaba kwange amateeka iteke so irisoko mateka is clarity okutegerekeka iteka irisoko mateka is clarity okutegerekeka.